tweyongeddeyo butereevu njagala kwogera ku nsonga ya coronavirus. Nga bwe mumanyi nti however much mu Uganda tetunafuna case naye almost East Africa yonna atemaze okubanga eyingiramu abalwadde era nga Rwanda mwagiwulidde results zaayo muzimanyi abafollowinga updates ku nsonga ya coronavirus. Butereevu Kenya mwabiwulira balangirira ku Friday lwe basooka okufuna omulwadde ewaabwe, South Africa chiri bulala, Congo chiri bulala, kwegamba Uganda mukama kyatubiseeko akasubi era nga tuwongera asigale nga akyakola ekyo. Bannanga abanaddiini mwongere okusaba abasamize musamirire ddala ensi yammwe, kwegamba mukama atutase ensonga eno kubanga bwe kinaagwa ewaffe fenna tweraliikiridde binaggwa bitya. Naye nga munnanga we twogerera mu nsonga eno okukakasa nti ddala ekintu kino kiri serious nga bwe nabagambye nti tekyawula mukulu, tekyawula muto, tekyawula alina ssente, tekyawula mwavu, tekyawula serebu, tekyawula atali. Fenne kirwadde bwe kiba kize tekikuziyiza ate nga mukutandika kitandikidde na bantu abanene bwe wandirowoozeza nti oba maybe ate bo bali more protected era nga mu kaseera kano London mwana mulenzi omuzanyi wa film amanyiddwa nga Idris Elba Akuna bwatyo naye ekirwadde kyamaze dda okubanga kimusalako era nga wano yayise ku social media handle ye ogeza kotegese eggwanga nti bannange bantestinze and I'm already positive ku kirwadde kya coronavirus naye wadde nga mukama ayinza obutansobozesa kusima tukambere no ransonge daga terinafunika nyongero kubiriza abantu munsi yonna okeza ko kubanga mugoberera amateeka ge mutekeddwa okugoberera okubanga we wale kirwadde kino mwe muli okunaba engalo obutasemberera ina kifubo basenyiga bwawulira NHS pain oina mukafura kasujja sujja okudukira wa mangu mu dwaliro sobola okubanga otasa abalala era nga wana asazawo nagamba sigenda kutansi yonna just because nze bantestinze nga ndi positive kangeze ko kubanga sharinga information omuntu ali eyo atanaba kwatibwa kirwadde kinabenga siwa mungeri ya mwebe ndala. Omkulu ya is an actor, is a producer, is a singer eranga ine miaka ana musambwe job kulu. Mwatu wawo ulidama nyage gaba Nigeria nenga Zara ye London eranga zanyira mu Hollywood, is an Hollywood star. Mkasera kano omukulu oyo aina information ya passinze ngageza ko kubanga tegeze gwanga nti mwena bafani bange I'm already positive karade ka coronavirus na ye atenjagalo kubanga atasabalala nga nyongero kuba jukisa bichi bye batekeddwa kola okugeza ko okwewale kirwadde kino azanya mu film nyingi nyo nga Avengers abalabi ba film Avengers mujitegera waliwo squad suicide squad like film nyingi nyo dalayo bajita suicide squad eranga mkasera kano njagala menga nkutusa ko obubaka bwe yaisiza bwatyo ngalangirira anti naye mulwadde wa coronavirus ate na wali eyo osobola kubanga otasibwa ngogoberera amateeka ge amishoni zabuterebwa mba mtu sekom kuroyo. Hey, what's up guys? So look, this morning I got some test results back for coronavirus and it came back positive. Yeah, and it sucks. Listen, I'm doing okay. Sabrina hasn't been tested and she's doing okay. I didn't have any symptoms. I got tested because I realized I was exposed to someone who had also tested positive. I found out last Friday that they were tested positive. I quarantined myself and got a test immediately and got the results back today. Look, this is serious, you know? Now's the time to really think about social distancing, washing your hands. Beyond that, there are people out there who aren't showing symptoms and that can easily spread it, okay? So now's a real time to be really vigilant about washing your hands and keeping your distance, okay? We've told our families, they're very supportive. We've told our colleagues, and you know, transparency is probably the best thing for this right now. If you're feeling ill or you feel like you should be tested or you've been exposed, and do something about it, all right? It's really important. Look, we live in a divided world right now. We can all feel it. It's been bullshit. But now's the time for solidarity. Now's the time for thinking about each other. Yes, oye mkulu Idris Akuna Elba Butereevu naye already ali infected era nga gamba kino ekintu kiri serious tutekeddwa okubanga tugoberera amateeka agatuweereddwa okubanga tugezaako okwewala obulwadde buno naye nga we nkugambye bannaddiini abasamize kyonna ky'okkiririzaamu bw'oba osabira famire yo abantu bo okubanga obuzibu buno tebubatuukako oyongera okubanga n'eggwanga lyo olisabira lwa nsonga bwe liba obulungi ekika kyo ne famire yo nabo bajja kuba bulungi naye bwe liba obubi Butereevu fenna tujja kuba tukafiiramu ate twongere okubeera very careful n'abaana
abana baffe abana baffe abato tubayigirize engeri yokuziyizamu ekirwadde kino okututuukako okitegeera. So we have to fight all together.